All right, tuli ku lifestyle, nze wasemana lumu mtya, mwebale nyo je mukola tubala msizako. Mbatumiddeko mwenna je muli. Ensonga za kalulu ze zili mugwanga, nsonga za byakulonda, ze zefuze buli nsonda yonna jomanyi. Buli project wetu usekati ze kulembidwa mu kalulu. Esente ziyitingana, obagezi buyitingana, mikono giyitingana. Bannaffe bisera bisinga tugenda mbululu nga butazo sembelera jukira okulonda kwa mwaka gujja. Kebisha libya mwa kagujja tuwala nnyo miezi just ebiri okuva kati tujja kuba tuyingidde okulonda. Tutandika okufuna ze bayita mwe abana Uganda ze mutamanyi ze bayita opinion polls. Opinion polls zino ebisera bisinga zikolebwa ebibiina NGOs. Opinion polls zino amakulu gazo n'omugaso gwazo zibera projections. Kuba kwebuuza, ku reflectinga, kunoonyereza, okwatagana n'embeera eba eriwo. Opinion polls ebyobufuzi bazikozesa ku ground kubanga kulonda naye okutali official. Ebitongole nga ekya Market Intelligence Group kivaayo ne kigenda ne kikola okunoonyereza kwakyo mu selected area ku bannabyabufuzi abo. Era ebiseera ebisinga batera okubuuza abantu abeera bali mu kitundu ekyo. Bayinza obutakukola ku bantu bangi basobola okuwulira nti Kampala alimu abantu bameka nti abantu miliyoni 3 be babeera mu Kampala ne bakoleramu n'emirimu nti okay ne banoonya abantu emitwalo ngeki 5 ne bababuuza ku bifa mu Kampala ku nsonga gye babeera baleese. Kati ku byokulonda abamanafu aba Market Intelligence Group okunoonyeza kwabwe bagaye bagenda kukola eggwanga lyonna wabula nga baasazeewo basooke bakutegeke mu Kampala mwokka. Era nga kuno okutunuliddwa ba mayor saako ne ba MP be bagezaako kubanga balondoola n'okumanya buli omu bwa performinga ku ground ne waggulu. Era nga opinion polls zimidde nga tugenda okuzitunuulira. Ebiseera bisinga opinion polls zino ng'ovudde ku ky'okumanya ani asinga amaanyi batunuulira nnyo abo ababuuza abantu. Gundi wabaze Makindye mwagala bakolere ki? Gundi wabaze Kampala nga road mayor mwagala akole ki? Buli omu ne bagenda nga bagattagatta. Nti abantu 5 batugambye baagala nguudo, 15 ne batugamba jamu, bano ne batugamba kino, bakola estimations. Ebiseera bisinga opinion polls zino tezitera nnyo okwawukana unless otherwise. Opinion polls zino zitera nnyo okulaga amaanyi. Kizibu nnyo okuva eno overturning akalulu mu mbeera mwe tuli. Singa bakera ne bagamba nti gundi yakulembedde obudde buno, kitera okubeera ekizibu unless otherwise ng'ebintu ng'okubba akalulu birabikiddemu n'emivu y'emirala. Nebisera ebisinga ebitundu nga emikisa gisinga obunene opinion polls ezikolebwa ebitongole bino zitera okubeera nga zirina kye zindikeetinga. Erebeera ala munene nnyo ku kulonda okuba kugenda okuddako. Opinion polls zino njagala tuzeetegereze okusinziira we zaasimbiddwa. Njagala owulize bulungi nnyo omanye omubakawo oba gw'owagira ayimiridde wa mu kitundu ki, alina maanyi ki. Twatandikidde ku list weri gyagisomako mpolampola. Twatandikidde okusiza ku Market Intelligence Group. Batandikidde ku Kampala Woman MP. Kampala Woman MP eno abavuganya bano wammanga era nga akulembedde yonu. Okusinziira ku projections z'abannaffe bano ba MIG. Bagamba nti Shamim Malende ono nga yakwatidde bannaffe ba People Power flag yakulembedde sofa singa akalulu kabadde kakubeerawo kati. Ngali n'ebitundu 4 ku buli 10 kitegeeza tanaba kuweza ebitundu 5 mu kimu. Naye nga yakulembedde. Stella Nyanzi owa FDC alina 3/6 ku buli 10. Hajat Nambi Farida owa NRM wana n'ebitundu 2 ku buli 10. Waliwo ugenda byani ye Aisha n'abasirye alina 1.7. Then Sumaya Muonge yali munamawulire okukedde ne kusoti alina 0.3 taweza ata katundu akamu akobulu. Kitegeeza opinion polls ziraga nti Malende currently yakulembedde singa okulonda kuba kwa leero. Bwe tugenda kubwa Lord Mayor buno bulaga nti Erias Lukwago essaawa zina n'ebitundu obulwa ebitundu 5/3 ku buli 10 yakulembedde. Kitegeeza pasimaka abagiyise singa tulonda leero yafuuka Lord Mayor waffe. Nabila Nagayise Mpala ono nga yakwadde bannaffe aba Nuupu ayina ebitundu 30 ku buli 10. Kamiliyoni wa 3 aina ebitundu 8 ku buli 10 kuba mwagira ku Lord Mayor. Ragadi alina 4%. Michael yasembayo wanzi enyayi ndira bidde mukwano katono.
Sofa line wetu weyimiride. Bwetugenda mu Nakawa West. Nakawa West kuwa MP. Opinion polls za MIG ziraga. Nti omkulu Joel Ssenyonyi ngono mwogeza people power. Nene nubu. Ya kule mbede. Ebitu nusamfu kubuli chikumi. Omchala Margaret Ziwa. Avuganya ne Joel Ssenyonyi. Kuwa NRM. Aina 20%. Kenneth Paul Gakande. Aina 10%. Uyote wechite geza simuko na kuwa kwa lero. Joel wa nubu. Asolo kubanga kule mbede jindu. Bwetuge na muna kawa East. Eno yewava yewalibali mwezo nga yemeya we Nakawa currently kila ganti ya kulembede ingini yoyo ebitundu nkaga misatu kubuli kikumi asolo kuwangula kaluka onage na parliament. Fred Luhindi ono wa NRM ebitundu abili mukaga kubuli kikumi yowo kubili kabaziguruka Michael ngono ye incumbent aliwo kati kuwa FDC aina 6% kitegeza akantu akaluka bakamulite. Bwetugenda mu Kawempe South. Eno yiwasingo kubera enkalu era yiwasingo kubera competitive ennyo ngabaso abasokoleddwa bali babiri abali kutabalo omukulu Alihaji sitaba Alihaji Haji Bashir Kazibwe Kazibwe Bashir mu manyo ni wawaka aina ebintu ana kubuli 40% bali iko waba gude draw ne incumbent Mubaraka Munyagwa owa FDC ebitundu ana kubuli kikumi kitegeeza bali enkalu weziriza amaanyi nnyo wakyaliwo okutoba okukomba n'okulyesowaani kwani anawangula kitegeeza singa tubadde kubakulonda leero babadde benkana obululu nga balina bonna 40-40 abasigadde ne bagabana abiri. Bwe tugenda mu Kawempe North eyo mambuka essaawa zino okuvuganya kulaga okusaba kunoonyeza okwakolebwa naffe ba MIG kulaga nti omukulu Ssegirinya Muhammad aina ebitundu nkaaga mu bisatu ku buli kikumi. Kitegeeza tulonda kati asobola okuwangula entebe eno. Owookubiri ye mukulu Latif Ssebaggala. Ono nga incumbent. Jjukira ono yali mu Nuupu n'agaana n'ebintu bizibu. N'asalawo gye nga independent. Aina ebitundu abiri mu bisatu ku buli kikumi. Okulonda kwa kwaleero Latif abeera waakubiri. Then Kasenge na wale mitundu kumi na mkaka kubili chikumi kusingo competition ni inalama soga tunulidua nyo Latifu jikula baino no mlaruichi dandala awona bachi wagula banubu butuke na mnubaga South okulonda kwa okulaga okusa kuno nyeleza nti omkulu katolu guama ya tugama nti yaliana kutaka tugenda kulia fena tumulone aine mitundu atano kubili chikumi. Mukasa Alozi ya sowa fako, unuyakwa deba nafaba NUP. Aniye mtundu wabidi mukaga kubuli chikumi. Warogo waita male, aina kumi na visatu. Neni nasolo, aina kumi. Kile kwezo kunde kuba kwa alero. Omkulu ono katolu kwa mawai na 50%. Abasi gaza kantuka mawa ngulobu lulubu. Kile kwezo sotu kule mbila. Butu watu vuda wane tugenda mu Luwaga North. Luwaga North, ebifaa bidaga, nti omukulu Kasiba Ante Moses abakulembedde singa tulonda leero 50% n'addirirwa omukyala Betty Kamya na misango bitundu asatu ku buli kikumi ono wena leero Abubeka Kawalya speaker wa KCCA ngati yavuganya ku lokadi ya Nubu aina ebitundu kumi na bisatu ku buli kikumi butu betuli butugenda mu Makindye East omukulu Ibrahim Kasozi yaba kulembedde ne okuvuganya kwa amaanyi ko wano aina 36% Kabuye Sula aina 33% n'abalala ne bagabana obusigadde. Bwetuge na Makindye West Alan Ssewanyana yakya kulembedde singa okulonda kuba kwa leero ebitundu nkaga mukaga ku buli kikumi n'agoberwa Achilles ebitundu abiri ku buli kikumi ate muto wa Alihaji na Santege Ssebaggala amanyikiddwa nga Faruku Ntege alina 3.3% akyali bubi nnyo. Kampala Central wano makati g'ekibuga Mohammed Nsereko yakulembedde ate era incumbent singa tulonda leero akaluka nakafunamu 50% atano ku buli kikumi. Babu mutabani wa Babu ono nga Cedric Babu
wa NRM abajja kufuna 30% ate msajja mkuru wa NUP Fred Nyanzi abajja kuvaayo chairman Nyanzi n'obululu 20 ku buli 10 so byebyo ebiriwo azino si byebyo okulonda baganda bagenzi ate bane balonze dinedda kuno kunoonyereza okukolebwa ku ground towards election naye tebitira nnyo kwawukana nabitira kuva mu kulonda emikisa gira mingiko bino okureflecting ekibira mu kulonda okukola ki okujja zewa semana.